Ku lunaku olw'enjawulo ennyo nnyini ddala olwaleero mu bulamu obw'omwana muwala oba obw'omukyala amanyiddwa nga Fiona Nyamutooro, ono nga munenkini wa Eddy Kenzo Musuuza. Olunaku olubadde olw'amazaalibwa ge oba olunaku olw'amazaalibwa ge, abakyala abasinga basuubira kubanga bagenda maaso olw'okuba nti bakola zi photoshoot ez'okumukumu, nogenda maaso olw'okubanga beewaana new year, new me, new everything. Omukyala agenze maaso olw'okubanga akuuta ebbaluwa, wabula wakati nga ejjudde obubaka obugenda maaso olw'okubanga busaba ddunda, agende maaso olw'okubanga amuyamba yeetoowaze ne sekwetoowaza yenna. Mubaka obadde bufaananako bwe buti. Dear Lord, may your grace and joy never depart from me. May everything that I do align to only your will. May all my dreams, plans, and anything that I put my mind to manifest a fruitfulness. May this mantle that you gave me bless and uplift many of your people. May lives be changed. Broken hearts be mended and impacted through this your gift of leadership. May testimony of your goodness in my life be heard through generations. Even with boundless possessions, through the highest of elevations, may human excitement and anger never derail me from a purpose. Whenever I fall short of your glory, may your mercy always reconnect me to fulfilling my purposes or my purpose of existence. And oh, my little candle, wish this year, Lord, may my husband support Arsenal for once, just once. Your grateful child. Musaale eno Fiona Nyamutooro gyagenze maaso olw'okubanga asaba. Mwalina ne byagenze maaso olw'okubanga asabira mwana mulenzi Eddy Kenzo Musuuza. Ebbaluwa oba essaala eno Fiona Nyamutooro Honorable mukyala wa Eddy Kenzo gy'awandiise ebadde egamba nti leka ekisa kyo n'essanyu lyo lineme kubanga liva ku nze Mukama. Leka buli kintu kyengenda maaso n'okubanga nkola kitambulire mu kwagala kwo. Leka ebirooto byange byonna, enteekateeka zange zenna zengenda maaso n'okubanga nteeka mu bwongo bwange zigende maaso n'okubanga zibala ebibala ebijjudde. Leka kino kye wagenda maaso n'okubanga ompa Mukama kigende maaso n'okubanga kiwa abalala omukisa n'okunyamba okubanga nsitula abantu bangi. Leka obulamu bw'abantu abalala bugende maaso n'okubanga bukyusibwa. Emikono emitima egyo gyagenda maaso n'okubanga gimenyebwa, leka gigende maaso n'okubanga giddizibwa bujja. Ngende maaso n'okubanga mbangi benkwatako nga mpita mu kirabo kye wampa eky'obukulembeze. Eyo nno ssaala ya Fiona Nyamutooro n'agamba nti leka obujulizi bwo obw'obulungi bwo Mukama bugende maaso n'okubanga buwirirwa emijiji egy'enjawulo. By the way, buno nno bwe bubaka mwana mulenzi Eddy Kenzo Musuuza bwagenze maaso n'okubanga awandiika. Nja kudda ku ssaala ya Nyamutooro. Buno obubaka bwa Eddy Kenzo Musuuza bwawandiikidde mukyala we ku lunaku luno olw'amazaalibwa ge. Bubadde bubaka bwoyinza okugamba nti omusajja omugagga bwe yandiwandiikidde omukyala we. Sigenda maaso nakubanga owandiika loole y'agagambo byonna ofuba kuba nti okakasa mukyala wo ku lunaku lw'amazaalibwa nedda. Mwana mulenzi Eddy Kenzo Musuuza agambye nti happy birthday beautiful, I love you mami. Nateekako akatima akalaga nti amuli ku mutima. Nagenda maaso n'okubanga amutaaginga Honorable Fiona Nyamutooro. Kenzo agamugambye nti amazaalibwa amalungi omulungi, nkwagala nnyo mami Fiona Nyamutooro. So bubaka bwa Eddy Kenzo Musuuza ng'agenda maaso n'okubanga alaga mukyala we omukwano ogw'ekimemete, ate era mukadde ke kamu n'alaga n'abaavu abali eyo nti mulekeraawo okuwandiika amagambo amangi. Omukyala ne w'omugamba ebigambo bibiri bisatu abagenda maaso n'okuba nti akuwulira. So wetuddawo wali ku ssaala ya Honorable abadde agamba nti asaba Mukama amuyambe ye akole ng'obujulizi
obulungi bwa Mukama bumulabikiremu n'agamba nti byonna byagenda maaso n'okuba ng'afuna enkya n'eggulo wakati ng'agenda maaso n'okuba ng'akuzibwa wano na wali asaba Mukama amuyambe essanyu oba ebbugumu eriva ku ssanyu erigenda maaso n'okutuukawo ng'afunye ebirungi ebingi bireme kubanga bimuseeseetula okumujja ku kwagala kwa Mukama. Tugenda kubanga era tukomawo ku ssaala ya Honorable Fiona Nyamutooro. Katusookeko wano awo nno wolaba yali ne mwana muwala amanyiddwa nga Maaya Musuuza, oyo nno nga muwala wa Edrisa Kenzo Musuuza. So olunaku olwaleero ne Maaya Musuuza muwala wa Eddy Kenzo ojja kujjukira nti ono alina bond eri strong nnyo wakati we ne Nyamutooro mbufu ofaananako bwe butyo. Akana kawala kano kawala ka Edrisa Kenzo Musuuza kagenze maaso okuba nga kawandiikira mukwano gwako Honorable Fiona Nyamutooro obubaka obadde bugamba nti +1 mashallah Honorable Fiona Nyamutooro blessings amen. Kana kawala kawandiise obubaka obuli precise ennyo nnyini ddala kakagenda ku masiro okubanga kaagaliza mami waako mu layini eyo temukigattako kirala amazaalibwa amalungi mbufu ofaananako bwe butyo. So mbadde nkugamba wabula tuli ku speed y'amaanyi kale katugende masiro okuba nti no tuyita mu bubaka Honorable Fiona Nyamutooro Steve bwe yawandiikidde bbaawe abandi bwe bagambye nti Honorable Minister Eddy Kenzo alina byamuyigiriza ebyenjawulo. Omanyi mwana mulenzi Eddy Kenzo yagenze maaso okubanga awangula award ya East African Superstar wali mu Order Africa Awards oba mu Order Awards Ethiopia. So we yagiwangudde Honorable Fiona Nyamutooro yatandise okuwandiika olulimi olw'abaniga bagamba lw'abaniga yagamba nti stakes are so high natekawo omuliro nagamba nigga fine 100% nga nno bawe gwagamba nagamba award on flick. Congratulations Eddy Kenzo official East African Superstar Order Awards Ethiopia. So kati nga tugamba nti kati Honorable yatandise kubanga awandiika luyaye weyasemberera abaana ba ghetto kati olulimi Honorable Minister yatandise kubanga awandiikira ddala luli Oregeto. So bwatyo Honorable Minister yabadde agenda maaso okubanga ayuzayuza muninkini we Edrisa Kenzo Musuuza olw'ekkula lyagenze maaso okubanga atuukawo yagenze maaso okubanga awangula award ya East African Superstar. Ojja kujjukira si ye award yokka Eddy Kenzo gyagenze maaso okubanga awangula ennene mu mwaka guno nga ne wiiki emu emabega yagenze maaso okubanga aleeta award wali mu Harper Awards international collaboration side eyo ayina oluyimba lwe yayimba ne gayo omulala era Edrisa Kenzo Musuuza yagenze maaso okubanga avaayo ne award. Kale engeri gye tubadde ntino tuyise nnyo mu buufu obwazi birthday tugendagendako ewamuko wa Nubian Lee omumanyi bulungi nnyo gayo oyo ali very humble musajja nnyo wa His Excellency Bob Wine era nga omuziki bagukuba bonna. Wabula njagala okujjukiza nti mukoowe si mulala ye mwana mulenzi the smallest rapper abeera smallest rapper mwana mulenzi Fefe Busi. Mwana mulenzi Fefe Busi olunaku olwaleero gabadde mazaalibwa ge mukwano gwange maaso okuba nti olaba era ng'ono muko wa Nubian Lee. So Nubian Lee kitutte mu bujjuvu nga bwamanyi nti nno muko otagenda maaso nakubanga omusanyusa ebintu biyinza obutakutambula bulungi. So Nubian Lee agenze maaso okubanga akwata peni n'olupapula nagenda maaso okubanga awandiikira mukowe akabankaluwa ka bugambo butono nnyo nnyini ddala agenda maaso okubanga amwagaliza amazaalibwa amalungi omugambe nti wishing you a very happy birthday my muko Fefe Busi and may life give you the best it has to offer. Nti amazaalibwa amalungi muko wange Fefe Busi nsaba obulamu bugende maaso okubanga bukuwa ekyo ekirungi ekigwanidde kye bulina ogenda maaso okubanga bukuwa. So amazaalibwa amalungi Honorable Fiona Nyamutooro wa Eddy Kenzo ate era ne Fefe Busi kyekimu abasiddi omusonsoze eddoboozi eriri emabega w'omuzindaalo agaliwo omukutu kw'otudde n'otebenkera
kati wotalikinga video eno mba nkutunula bwe nti nenkwewunya negamba nti likinga video gweva malala. Thank you so much.